amazima, atisi yanizadde mulalo wa Museveni. Niba nange abakazi oba kiki, nalyoka atakala nanzala mukwano gwa Kanywanyi bano ab'engatto. Abakazi bakusobera. Atisi kakubuulira, omukazi ne bwoba obonaabona, genda ewa Kirumira, zaala mu asikaali we, ebintu byawukana. Asikaali wakukyawukabira Kirumira boss yenze yawangako omusirikale we, era afunamu ku kisa nagamba, ee mwana wopiyo okiwulira. Ne maama taata yali mutunzi wangatto, mukwano gwe wangatto, omukwano gwe omulala abaguza maliba, nolaba nga layini yonna terina formula. Abakyala mbatumire, omusajja akuwadde temulimu yadde akasente, alinga akuwadde ekyogero. Naye bannange, temuli yadde nusweki. Eno Valentine lunaku lwabaki? Lwakwegatta. Abakazi kino nkibasaba, gayaguze bbiya, aguze enkoko, aguze buli kimu, olidde, ogenze mutoyi, ofuuye, ofusopange, buli kimu okikoze, muweeko, mukole ki? Saagala byakusanga lunaku lwabaagala. Nakubuulira amazima, sirakutuuka mulumu n'otandika, "Simon, I can't imagine, okimanyi endwadde." Oh, okuba oluyi, kubuulira amazima, olwala ku lunaku balwala nabagamba mumire obuweke, pulogulamu zikyuke, mira akaweke, kyakalanya embeera, okiwulira? Kubanga sente zaffe zitumenya, tubonaabona. Omusajja bwateekamu akasente ke, abakazi nabakoya abambala ebitundu byekyama, muli bayaayi. Okwana omukazi wano alinawo kisipooti, nolaba nga alina yimiridde bamuda triangle, nogamba ngudde ku mulimu. Noteekamu bbiya yena bwakinala, ogiraba bakuta nalugwa, noyayaana nogula buli kyasaba, nemutuuka mulogamba jaketaala, jaketaala, ojjako ettaala nga yeyambula himba ekisiponja ateeka wali. Kati okimanyi bamuda ojja okaziya ekibatu ogibwa maama, ogenda okulya olinga ali kamwa k'embaata, n'omubuuza kalazeewa, n'agamba munebakatulwala akatwala nga bangi nyoko omuliro. Bane teri kinyiza nga kugwakanya enkuli ng'oguze omwenge gwa 70,000 mbavu. Eriyo abakazi abalina otuntu nonga obanga kuba oluyi. Ate abo abakazi abatawera baba n'olugezigezi mu bbaala, bakole basaba ebintu ebyebbeeyi. Njagala Johnnie Walker ya 80,000, bampe oludda lw'enkoko, bantereko chips, mayonnaise nga bamuyeeko n'empogola za kasanvu. N'alyoka kuta, ogenda okumwamula nga akantu kasaana mawogola nga kali erigwe. Kyokka no bw'oli obusungu eno bwakukangakanga, ogiraba giraba gamba obanga kuba oluyi. Guno omulimu gw'okwasa amagonye bagasiya buloolo. Abagala nabatumire nga mwena muliko obulemu. Omwami ananagira omukyala wandali, nsasise okubalaba nga mulabo, mubanga abazanya ola ono atunudde eno gwomuyaana wowe. Valentine special nga 10 jaffe bwali lunaku lwa mukwano. Okubuulira amazima, abakyala mbatumire, ng'otambudde ne mukwano gwo gwonywerako, gwolinga atalina bitundu bya kyama, buli kaseera n'omunyonyogera ekyo, gamba enule kaweddemu nyoko omuliro gwe tebakala katafuna owuwe nawe nyoko omuliro. Ate ebikazi ebyolekala byagala byadde kasibikkuta Sharon sigala negaayo nekikunyuka nga kimaze otutamiira. Kati omuyale nakufuukira ekizibu, kumba ajjukira bbiyawe gwe bangedde ne basiibula sirya. Ate namwe abakazi, bw'oba otambula nga mujja okulya sente, tambula ne muno ng'akusinga obulungi. Banange, omukazi omulungi asobola okukuyamba n'ofuna ekyokunywa. Omukazi omulungi akuweesa lifuti. Kubuulira amazima, omukazi omulungi temusobola kutambula kuva wano Kabuusu paka kutuuka wali eri ku nkulungo nga mutambuza bigere. Omusajja akuba bu ampu n'osindanga gwe galya, nakuba ampu enene nobanga abooka ku waya. Naye wa bodaboda akutwala mubanga abayomba gyebali, wakubuuza obeera waka, naye agenda okubuuza ogenda kunywa ki, nakuba ekinya ogenda kunywa ninko. Olina okwaliwa omusajja wa bodaboda, kuba eriiso erimu lyafa. Kati muba mugenda lole bayitako akayinja kagwa mu ddamu, nina okulya akubuuza tuliwa, tuliwa, tuliwa. Babira kabaka wakwasa bapotebo gayibawa muki. Kati abakazi bageyaga yeyo singa nkwana nga wamaanyi. Saagala obusoga, yammala dda, sikyayagala. Nabagamba mwagale ku bakyala bamanyi embeera. Obusoga wange, omwana waffe ne bwaba ng'enjala emuluma, atiteekanya love akuwa. Era lumu twali tuli nga njagala mukwana, akaana kalina emyezi, gyali myezi ndowooza gyali 6, tandise okukwasaganya. Okiwuli akomawo bambi neebasa akayonsa mukoonako kyava ngamba o baba nakubona oyenda kukwasaganya lindako omwana ali kukaali creative ayiiya baba obona ojja atetenkanya nga ow'amagye kibuli tetenkanya nga komando nga bwe nkasitisa omusoga ayiiya naye omuganda olumukonako ng'ayonsa akaalo nkonaga simanya nawe emizimu girinnye olwokulaba akulingiza ebitundu byeolaba omuntu bwe gwegolodde banna leero ndi wakufiira mu kazigo. Wawe! Laba omuko w'omuntu. Laba omuko, laba omuko. Abaana abawala mutwala abasajja, laba omuntu gwe batwala. Abakazi bagamba singa eyaleka ntulaba ensigo. Buli oli mu tusigo maama eve. Naye nga mwebale kujja ku Valentine special buli lwakusatu wano mbeerawo nenjasama muyiteewoko mugobe stress come every Wednesday tugobe stress bamita kabaka wakwasama siggwayo nze Eva come on Wednesday ogobe stress bannange ebirowoozo bisukka obadde ku mulimu ebintu bigaanye omukyala akumye jangu oseke omwami agaanye jangu oseke nkubulira amazima bamaama b'abaana abatumire ng'omusajja atambudde naawe ho maama w'abaana tatambulikika naye temunyumya maama w'abaana ali mubeera alonga bali mu kkooti n'oluyiba lugenda mu maaso omusajja tosobola kwenyeenya ozirisa kigere nga mbega n'omala ogira oti bw'atandika weewujjire muli oba omukazi bamama abaana lwaki balina amateeka banna akawala kasita kayitawo n'akalaba n'otunula ofa owulira ofa genda weesonseke owulira ofa oba mama w'abaana bakula batya banna oyo maama w'abaana ye mukazi gw'osobola okuvuga ne mutuuka ewoyima nga muva wano Kampala kigambo ne muba mulinga bayeekera owulira bigambo ku ampu nze tontomeza azunga adamu kwogera ku mafuta parking mpame teri kunyega kigambo neki Allah jjukira abasajja otambula ebomagamaga ekodi etulimu olaba akawala akalungi leero totusule muloole atalabye malaaya oba lwaki muli bakambwe datikosi netandika musajja tunogezako okuzina obuliko anti kati buno bwe buliko obujjayo buli ffe tukiranga okutama obuleeta olina emyaka nkaaga atandika muli wakufiira wano bwewekunkumule sigobalukinkumumba goyinani yago wetiikuula nze tuuza amazigo maama w'abaana mubeere eka mulinde ennaku zammwe kulaba mufu kubatuma mu meeting za mbaga mubeere eyo zino ebifo twagalamu baana bato myaka abiri mweki 19 22 26 bano betwagala anti oyo mwana omulaba omwana omuto newoba omusajja ng'olina emyaka nkaaga mweki mubeera mulaba kutumalinga liri international oh my god Cristiano Ronaldo muli awakuba free kick nga kumbe olina emyaka 70 n'osinika ngalo obwana butusa muudu okiwulira kubuulira amazima era omala akaana akato abasajja mubimanyi ng'oddayo waka ovuga emmotoka yo ozibiriza okalaba kakuwaana Ronaldo olaba onyumirwa naye Katonda yakola challenge buli otuva akaana akato myaka abiri mwe ogenda okudda nga maama w'abaana lwayagala olyoka otagala n'obonaabonera mu kisenge awo omusanga ali bwereere obedda akulinze taata kagimu awo bakikuba oluyi ebitundu byekyama biringa mulago olugakuziita kati abasajja abenzi bagezi bayize koodi bwaba baze akaana akato nga ddayo ewaka agenda neyegulira panado wannya aba yakayigira bwati atandikira pakumaza ofokono olutogole kamunguluza mbonyabunyeza kamunguluza ne maama wana nayibuka kiko naye totereera ng'olabye n'alyoka nazunga mu gupeti n'olyoka onyigira ddala gupeti gukoma eno owulira obusu amabeere gali buli galinga ettaayi kale buli wakuyitako mwana ono amazzi n'onyiga eriiso olumbe mulumulo kalakazi abazadde bayomba twesonyiwa eri amazi bw'ozaala toyobuuzaala sigala ku mutindo kuba oba omukazi bw'azaala n'empale z'omunda zikyuka omwana myaka abiri. 22 ku 19 paka 24 bambala obupale obuyita eno bukomando buno obweno. Bw'aweza emyaka 25 atandika kwambala buno obwa V obuyita batandise okukulakulamu. Myaka 31 kabeera wano keba kabaka O kabanga akaboga okiwulira. Kati emyaka 45 kwago ebeera eno nga element. Kati bw'aweza emyaka 70 atazambala baba mugunu. Era okumwambala nga alina ekintu kya kago kiriko ensawo. Ani ayagala Nalugwa? Ali luddawa? Omugaga ali eno tata tweyanziza bano betwagala noyasama nakukolako. Mukama taata Mukama akumpeera omukisa ogw'amaanyi taata webale kusiima. Mukyala mulira taata webale kuwagira. Ebeera okwo ogobe stress wali kufuna mukyala mulungi ate. Hi. Oh my God, can't imagine. Oh yeah. Ayo nawe azunga muti nalinga amakoloni eri. Tumulinga ebbera lya maneja w'abantu lwako endala weetala. Mama tweyanziza n'omukyalo omulala wo tweyanza maama. Ava kupama Sentiment kyokka atapama mulema kiki kyoyombera ekyo manyi toyi bwe bakyusa entunula manyi ekiba mu luumu taata tweyanziza mz olikutumyewa bumuliira ategeere ensi eno muno yatedde nga dda yeezinze ebisulo bimusula agenda ku muliro kati alimba lwolimba lwayo kati ndi ku muliro abampadde kasente mukama abampeera omukisa ogw'amaanyi abatannampa simanyi kye muliko tewali budde ngenda kwasamira walala mubeere siriyasi wangi wangi maama ompise ku bonga ankwesonyiwe kuba nja kukubirawo ekigambo nyigire bwereere nze kubuulira amazima nze mbiriza S4 wama taata tweyanze nategedde n'omukyala mukwasa nkwase yasiini makanika bubenzi asinga mu Uganda mukwasa nkwase omukyala nga akusuna lekera tuli bubi oyinza okwagala omukazi nga omukazi yazaalibwa mbaakuli kasente kakuwa n'ayoma naye naawe no weekoza okimanyi jjajja eriiso ffu ndowooza bayagala nga wezinze nga anonya ebibuuzo kiki wena wezinze oti olinga aliera ababuulirira tuli bubi 12 ompa kukola ki ntuuse leeta opadde 12 ombonereza omulidde ono otuuse leeta kwata 12 abula bane yangu owa koyini manyi mulwawo abebinusu olukalukasa olutuukira eri wansi tolwawo nzire kwasama tewali budde nanno gyendaba ebanna abakya wangi ebuyite bwawe nabyembala njagala emitwalo nga 15 byasuubula bulenga kwebale taata muzeeyi ng'olinga azaagala mbusigaze sente zammwe nzireka kunkolimira mpe otunula nga asudde ekimuluzo mukaikutoyi kiki nzitwale kiki oyombera ki mwogere amazima muzimpadde na mutima mulungi nze tayogera bambi ayagadde kasira okwagala kasiru oyagalamu owekirimi owekirimi nga anyuma mulako sebo sebo sabula sebo onzita sebo otuuse ku busisi buli wendukano bulimu watudde neyewombeeka oba muntyako ki ajja timuli bulungi ajja tyantya laba abasiraamu nabavako mwali munzise siyinza kubaddako siyinza kwepandira kwabo bayaaye bino byenjasama bantabukira abasiraamu ezo ensigo tuzitunze nga nfudde bana abasiraamu sisobola kubaddako baali era abasiraamu mbogeryako eno mpola mukaama mukaama siba mu ttaala gwe tolikodinga bintu bimunoonya kundeetera bizibu kiki olikodinga baali banzise mu mwogeri kale ako nze nakakutte nze nkubuulira amazima boosi wange sasa okulaba taata omukulu Edi Kigere sasa okulaba taata legendary Kigere oli wadda vidiyo ya gundi shida za dunia Kigere osaana mu museum okola ki mu bantu Lwakamba wambawala taata kigere taata tweyanziza kigere ba eh kigere oyinza okuba tokyakula bana kigere wadda siriyasiraga duniya oba naliwa ninga ali muli sebaabonabona yazanya pati yennaku naye kyoka atanyiridde oluyimba lwagwa naye banekigere taata tweyanziza mukama abampeera omukisa ogwamasayi geno babaganye abakumu bali ku ludda luno bakeneka bukenesi ababwabonaabona mumpeeko munkoleko siri bulungi ama tweyanziza eh, mama thank you very much etegeeza gyebali basayini taata twewebali mwana genda osabula ebyansi byakuleka bosi wange taata webale kujja olikiriya kitambula bulungi tewali mutawaana saalongo kikke tewali tabu eh, eh. Mbalamusizzaako bassebo ne bannyabo. Amannya nze Jalia Undergarments nga tusangibwa wano mu Kikuubo, ekizimbe Bypass Building, shop number HG 42 wano ku ttaawo lya Green ku Mini Price w'otusanga. Tudiiringira mu undergarments wholesale and retail. Tulinawo knickers, boxers, vests, nights, petticoats, tulina buli kimu, bikers, tulina body socks ez'abaana zino tuziyina zibeerawo tuzisuubuza mu dozen ne mukamukamu zibaamu emyaka gyonna ne kala zonna. Obutambaala ebika ebyenjawulo tubulinawo mu kusuubula ne mu dazini emu tubawa. Undershirts weeziri, abanoonya undershirts weeziri, sizes zonna tuziyina. Obunika obwetega Valentine etuuse buubuno weebuli mubulaba. Ah, weeziri wano tuba nazo zino zonna obukola bulya sho najjayo nno byonna obulaba. Ah, abakyala buno temwetuulako buubuno weebuli bustretchinga bulungi. Mwe abaagala white knickers oziraba, tulina obutimba ebika ebyenjawulo, obubina weebuli ne garter zino ziba garter zino, eno garter gye bayita garter biker zibamu different sizes tuziyina kuva ku mutini mpaka ku munene asembayo. Eno gye bayita butt lifter, abakyala buno bwammwe mubumanyi. Butt lifter bubamu different sizes, kasitula akabina ate ne kashapinga n'omukyala. Ndowooza mulaba eno ye waist, wano akabina we katuula then ne kaliftinga. Kano kabina high waist butt lifter kabina mukalaba mukalaba weebuli size zonna, mujje mutuwagire bakyala. Eno garter knicker erina sizes zonna, mujje mutuwagireko. Kati eno garter gye mbayita double weeri wano nayo. Omaze mukyala we amaze okuzaala, omaze ozaala, okola gym, yiino weeri, jangu oshapinge omubiri ofaananeko ku bashiba. Ogirabye yiino size zonna weeziri kuva ku mutini mpaka ku munene. Ah, inputs twazireese muziraba, spaghetti abamu buyita spaghetti, abalala inputs, abalala simanya biki. Weebuli wano buvesiti bwonna kala zonna bustretchinga weebuli bw'abaana basomero n'abantu abakulu. Mundooza Winnie wa mami mumulaba ng'abwambadde nga bukoleramu vidiyo. Bwe buno tubuyina tusuubuza akamu akamu, owakamu akamu tukuwa n'atwala dazini tukuwa. Weebuli wano eno gye babunona ne babaseerera eyo, mujje bambi mutuwagire. Ah, sekise ah, lingerie ogenda kuwa ne muunu oba oyina muntu omupya, buubuno tubuyina different sizes, bulingerie obw'enjawulo, jangu mutuwagireko. Ah, buubuno mujje mutuwagireko. Abakyala buno bw'abaami bammwe, lwaki temubagulira ku buntu bwe buti? Mubulaba buno babuyita butya? Bugundi underwear obw'abaami buboxer, ono take bulungi nnyo, buyina different sizes, different colors, pure cotton, ono pure cotton. Eh, Bambi mujje mutusuubuleko, mujje mutuwagireko, mutuwe orders zammwe, tujja kusiima nnyo. Essimu njiddamu eri 0704 16 16 32, eyo yange kamwa koogera, nze gwokubira ne tubaweereza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Buleega ebwaba.